TV Konkone Tutuseru, and it's the name of the show. Your Tiamkwano, Sivia Blunji, Oblam Butambra Tia. It's a Thursday, Alpha's favorite day of the week. And I tutuse, you're not to be near to get a weekend in Gatemutuba and Jachin to Yadenechi, Nechimunga, you're not to be our day. Not just to love a bribe into winning weekend to go watch money into getting a good day to be Kununuri. My name is Flora Shaw, your Alpha Times. Alhamdulillah, this is the scene at Tabu. Galaxy TV banaye kuba kumacha fetujja chironoza kuziba zi TV ezedda kwariga ingegena bongalawo netujja chironyo abantu okutukella ko kumacha kaza galanga onga baleta chikate dikibera we kala kala we chi distressed curtains gachibera ka unaika to we tuli nakuwa kuna iranga flora baba gambye ndwagala nnyo kuba tugenda mu weekend tugenda mu nyumba. Yeah, man. Oliota Victor, yo. This is the scene at Tampu. I'm Tamil and I'm going to go to the Chimuchi. This is the new union to meet the Kamatulava. Nobody in Namina. You know, in Yamgani, there's a Nassan's a joke who shades of Kampala. Zingama was very couple of times. So, but to meet the Konyan. Man, a star. Uri otya muganda wange ize ndi shata ndi bulichemo chechiri ona ebintu ebyokunga mba muganda katagide bakwamba tesagala kuyoga oyo cha sweetheart wange ize tonda bakanyiriro naye olabirira mwana oyagala kusingako na nenyamutolo mukulabirira mukulabiridde ondabiridde oli bulungi ndi ize bulichemo kintambulira kanani akakwade ngamba desinakalaba nakalayo kuvajjo. Abaana ba chechiri wo bali mu field. Keko. Omukuba omukuba wagizi bangi. Musajja mukazi. Tebangamba jenda. Tebangamba njagala nnyo. Nabagamba luko ngamba musimanya agala kunyambaza. Ne mugamba nti alete ebisanyizo. Kubangira nabagala okunyambaza bangi tujja kwesanga. Okay. Lajja ko nisofu munabatulaba. Tuyingiddewo kubaweereza. Yeah man, tuyingiddewo kubaweereza. Just said a black man. Gatumunonyako gatumugamba oliotya haji wa form what? Obulamu butambula butya, obulamu bulungi, bigenda bitya soko jo tunyumize emboozi. Hindu ali ludawa. Engambo zatambula wano ne tugenda naffe wasikali tumunonyeko, eno neri naye mukwano nga tetukulaba nga tukunoonya nga ffe tuli eno tweralikirira omukulu yalagawa. Kumba ali eyayiiya. Hey, That's how we went to Hotel Africa last year. Nakole ekivvulo ekivvulo kyendooza nti tekyajjuza nnyo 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 nga bwe twali tusuubira ebivvulo ebibadde ku Africa nabibeera yali asuubira abajja naye abantu kati nga ffe abaagala nnyo okulaba drone ebifaananyi ebyafuluma byatubalamu amaanyi naye abantu abaaliyo bo baali bamanyi ekibatuteyo ng'oggyeko bino concerts abantu we bagenda just nga mudigido budigido abantu baali bayimba line ku line mu kivvulu kya sigamye nti batono ngambye buli eyaliyo buli eyayingira Hotel Africana ng'agenze chibulu cha Justed yagenda buli luyimba lwa Justed asobola duyimba Justed yazeyo ku drawing board nalaba biche bya going along naga manti guno omwaka kankomewo ne dime Justed because zino zidan with Justed zali zo ziseringa out jenda jenaliko kuiba nawo yasemba yo abantu bali banji nyo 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 nti kantu kaba ka setup katonotono nabantu aba bango ku managing and bafani bebe bebo baba ino kuyimbira so this year atututeko mu new venue ere ku dime Justed era tugenda bela okusikaize na guru okuyingira kijjaba kyebiri n'ekizike abantu bonna batandika okunyumirwa omuziki gwa Justed. Okay. Abadde abulidde wa George. Era ng'omuyimbi omugezi kusooka n'obulabulamu. Ayinza okugamba nti kituufu abantu bakoowa like obeera ng'okuba nnyo brandi yaabwe oba okufulumya nnyo music. Naye kyensobola omugamba nti w'ofulumya oluyimba olulungi music omulungi abantu basobola kukoowa. Okitegeera? Justed y'omu ku bayimbi ne ndowooza nti erinnya lye lisoundinga nnyo okusinga music we. Okitegeera? Brand ye eyimiridde naye omuntu omugamba nti Justed afulumizza hits meka oba alina good songs naye tugeze
obaze myaka ngesa twe mabega ati ya alese nyimba ki no okitegeera ndoza munti ye yesiganyo brand ye kitufu bayimbi kyabalala balinga justed nga besiganyo brand za nga brand yabo ya manya singa music Mulimu ni Spice Dana by the way. Spice Dana. Ne brandi yoku singa music chibi. Si chibi. Kuba urede de Avera music ya baya kufule. Chitu kechisira katolawa muhimbi nga Bebe Cool. Bebe Cool brandi ye zito wanyuno kusinga ni music. So chitigeze ndongo ye mufule echo. So in most cases, abayimbi yaba singa brandi za wezwa zito singa music. Chijanti, uluso robe obadewe banga deni. Kuchitigeza, abantu neba kumanya. Ngane wofulumya atyo luyimbo lwakabinga lunene butya okitegeera tebusobola kuvapa walinga brand era tovolaba ndio muyimbi atuke kisera na organizing a concert oba show yonna nagamba ati Bebe Cool live in concert ati kamilion kamilion ebyo bimachinga ndirinya lya kamili ne muziki tulina bameka abali kwe batyo abamachinga erinya kuliko ne Maddox okitegeera okay ntu woyogera Maddox noyogera ne nyimba ze olabira dalanga Ata no. Queen. Queen kama. Baila ene Queen kama. Hey. Ina jeli lima asinga. Hei. Hei. Chita geza webaliba weda. Hei. Webaliba kubani. So, chiba chirunji nyuru wakubanti justede. Nisichezo kono mga mbanti. Wabanga cheta go pushing nyo. Brandi chitu kechisera abantu ni wakamba. Ati awe justede jali, justede jali. Na ye wabango feeding a music. Wado gambaji? Just the dabat deo. Bibia skastis nyezo kutavi kidiza. Ma nyezo kubabade just akula because the interview. Ni music ya bada amota. Ni da... Just abadita nafuna mumu kisa. Mufuna hit song. Kupeda wa mula ya male banga dene nyonyo nyonga taina hit. Nadaye wakana agamba prima. Jangu kuteke mu video. Olimbaru ya kolo rasembe la rama ane utambula. Na agalo kuzi sakatiba kekamu. Na agamba hindu. Jangu kuteke mu video. La kuwa budo. Duine ngilijiru tatambula. But he's been releasing good music. Olabo obusitobwa hindu no obusitobwa prima. Prima ina ina ye chitu cha yungi la kujustiti. Nemu bantu abademu. Hindu, ala ino kole nyo nye miyaka anga musamu. Kuka kukaliba ya prima. Bakla natiba prima voka voka. Bama loku follow imba hiti. Aina baanji. Olabo prima gena na yugide chitu chimu. Chibu na wana. Subi danti hindu asubo kukide chitu na wana. Chibati wa matungole. Chisinzi la yugide chitu. Chisinzi la yugide chitu. Bakwera gai baba ewegera kujojera tujamubuza ali yakutumayo anti naera tumuulira tugero chimubuza naengera tumubuziza okay yali ruda wa hindu babecha wane joji hindu emabega twa breaking amone tubagamba anti yali ruto era according to the sources zenina bagamba yazali era just dogo go mulaba tomulaba rakubula ngo badde to cha mulaba nyonyonyo sekawere mulamba so jali abanja abadde bagamba anti ba divorcinga agamba anti yakimanyi amawulire gano gabeerawo boogerako ebintu ng'ebyo tosobola biyimiriza naye gye bali mukuza abaana balabike nga ababaako we batuuka ekyo ndowooza ekyokubeerayo nga gye bali bakuza abaana ayagadde kikonfaminga naye abantu gye bali olina afuna oluwuto naye okana n'omukazi omukazi n'azaala nga baayawukana so chances are high nti omuntu ayinza okuba nga yakiwulira nti baayawukana wadde omukazi ali lubuto si mawulire lwakuba njagadde nyengeri bubikini webufuna olubuto kutera okuddayo kewaabwe bogendera ddala abamu bazaalira nawaabwe Sina kunyiga, ebyo kunyiga bijja leta ngoma z'okuzaala. Ne olubuto bangamba nti lusobola okukyusa embeera zo ng'omuntu nga n'omusajja wo tokyamwagala. Nze akateeka okesina n'ekisa kye nina okulaba omuntu ng'ali lubuto ng'oluzungi lwebuli. Mmanyi batuuka ekiseera nga tebesobola bulungi, kitegeera obusitoobi ki. Mba sisobola kubeera na muntu. Kyokka tebagamba ate naawo. Actually, it will be even a blessing in this case for me because waba avuddewo kowa. Funayo kowazi. Bagamba abakazi b'ebuta. Wabera olubuto ayo ya nnyo nakuyoyezaamu nobeera nga buli lunaku nakuyoya nakuyoya kakati wabaga agenzi kati nno kangubudde mugana ekyokuyoya kisabirire bakuyoye naye tosabirira ngaokugoba akugoba naye nga ate tolina gy'olaga olina kubeerawo naye nga tolina kyokola erasabiranyaneminakuyoya mulaku mulimu abayiyo omulala ate gundi oli yangamba agwabakazi babikola omanyi kali akayimba ka Maxan
Baba kazi we mbuto vali mo Steve. Okamani kaliko amazimo. Uno suka. Olave nukiro bomi jitu kademo imaluka kawa. Just said achari yomo federation. Ejari mungu ninyo talina tabu. Edemi ni muku federation yu. Babi daba muisengu. Baba mwadine position. Ankaka sajaji wa kaminga. Na ya gamba buna wali bavayo. Yeta baina kumzibuli mtu wabila na opinion ye. Bokira kumachano wanga wasara hoji beremu. Na ino kira kumachano ganti hojifudemu. It is still okay. Na hiyenga yu mtu jari. Atira ala vila dare bintu bitambuli la dala abanda sasa yuko ni la chali wa ya yagala nyo kubojiri la abakazi ya ayetu wapu ya yu mbo kubela kushua ya ndi tajia kwezi wako kubaga siu toya mbala tuwali risiki mba tono ugula kapiru oyo mwana mwana mkesu nenga abantu abavudde ku federation abasinga abavudde yo la reasons zaabwe abasinga bagenda ku federation nono nga balina expectations za amani nnyo abamu bali bamanyi munyago abamu bagenda nga munyago ne gutatuukirira nga bagamba nti akasente we kanajira tugenda kufuna kiralu naye byajjanga birimu okwewola ngo ino kubayo ko byosingayo abamu ne bagamba nti ha wano tuyina okuddukawo abamu ne ebifo byennyini bye byabatabula ne batandika okuvaayo mpola nga bagamba ono tasobola kunfuga oli wanfuga kibabwe ekiti so federation bichali yao tuchovala tuchaina abantu nga nina Rose ayagala okusanyusa side lolo okubagala gena mu politics nga jana government federation ngenda jikuba nina Rose ansesa sebo rep bi fana nyine ko biwe no kugenda ni kusaba tachavayo anti bayagala kutegeka busabala kimanyi nyunyi nyoti kijja kube it is next to impossible kutegeka banga mambo ayine chifo cha agalo namuze agala kwesimba wesemba bwo agala kunyigira abantu beyo Roach. Nina Rose. I'm going to go to the house. Mumanyi pali ya meti. Zenga wacha moronda. Na nyeze nchimu baga mbati akakamili baka kwa atamu. Ya mabisa gebali. Nae walonda. Wega losing about wagena no londa. Ya na londa boy na londi. Kaba wali. Leche. Kumaya gamba atu basu diomia. Agamba gatu watu diomia. Masu diomia. Neturonda no kulonda. Kakumide. Akatukachukira nyao. Let's wait for Nina Rose. Just a day with Wabi Ramechifu, Asura Oka, ya Prima. Actually, wa Prima ya limuwa masanya la zegi. Namu kwa kinga kwa kuexao. Ya na jana ala iki nga yategi iranti chenju. Atina dara nge chifu luchoga menti chirimu, chirimu waba gaga gaga. Prima akataleke ka contractinga nyaba gaga. Ibintu vya atuunda. Kuya nama uli de, Prima atamuli yako nye kuli. Ya kuwa yako na experience. Nize ngaze jembita mu. Wadu wabu wabu sabwa sente. Nibaga anti oba. Aifa bichi webiti. Noga anti Hawaii. Linda muko ni nawa nuke nsuobida. Ngeenda banku jam. Kati Prima. Chances are high. Nga inabi asabu mkuru. Mkuru nambula kuplanize. Ye Prima na achiveda mnaseti. Kwa Prima inasoso kuogira. Ochiteke nati build up. Yatani kita ku Prima. Najana ayogira kumukuru. Ya family. Doku joste doli. Yari ajiye njala zona zona. Kwa kati right now. Ali on his good behavior. Ye isabu unji ku Prima. Ochiteke. Nji amogira ko. Tibe ya mba. Ochiteke romu ana. Ataka uko romu. Romanya wadu waka. Njaka nazitukize. Wade ye isabu unji. Tebe sobra kujawe. Ya gama mba agende thaira andi. Ya yu gira vitu. Obusu kwa kumani. Ochiteke. Nekati.
No, no, Thailand, ne Malaysia, I mean, businesses single taking a place. Eh, Italy Mugumba. By the way, couple of yali tambula bulungi nyewe. They used to compliment each other. Bulungi. Kakati. Emukupa kapo zetuaina mu industry. Chogola ajaku gamba ndi bachikola lwa mwana era mu agamba ati wabafunya amajja. Ni prima abakola kya bulungi. Okay. Kadi abas walio kadi za azanya. Pesa na smart. Okay, njaga na kweko just the black man omwera bileko. Abazadde bonna bwe muzaala omwana mulina okubeera responsible for the kid. No matter what happens in between you people, tebiba kuata kabana. Ushitegira. Kati omwana and it is, I am entitled to support Mama Soraya because when she's good, my kids are good. And when she supports me, when I'm good, she knows everything runs the same way. I love you, Kachogera, Mastitez. Kwa kati kati biantu kanga kama pege yosibi juki. So I don't think inti yaria meaning ngamaziga ngamaziga. Mama kati chati kati mbani taka mama sachi nyonyo because that is chimai mbade is chimai. Oba zika wele wumpisa bulungi. Wumpisa bulungi nyonyo alhamdulillah. It is a blessing to have a kid. So many do not. So bobo in a life on earth yota deo ate bubo zubolo kusupportinga, no caringa, alhamdulillah. Nituja kukubile ngalo, fuile mirede. Federation ilimu mulamwa. Haba vudeo baino kufayo. It is a, bluma in opinion. Obeda, gwenga gwengo omuntu, you are not entitled to take everything. Kili zako vyo sobode, ilabu laba nga wantu wakule merede, gwevayo fotulekeyo. Feje tuli, ate katifetuluma. Golaba mfana nandi. I think it is in economics. So mainze nalimu science. Kati echuna chisomandoza. I think it is about demand and supply. Nti, the higher the demand, the what? The higher the demand, the higher the price. Tichecho? And that means there is low supply, right? Yes. Kati chitegeza. Echi intutu chigaba gaba nyate mubantu. Wabantu nabuba kuwa. So sometimes you need to find time for your own things. Echirala nemirimu jangi nganze ngo muntu. Dine with just degena kupera kusikaizi na guru. Mitwalo 15 kuyingira. Ebintu ebimu munange sibitwala nga abantu babalala babiraba. Naye nze mpuliranga nino keeping a dining and moving. Ngate bwe nkola ne concert. Kati duli nakola concert. Ate concert ebera ne expense eri too high. Okusinga ko ba dine sometimes. So sometimes we took endera mu numbers ngafa ababera kwa administration obose bwo okutegeera nti now according to this we may stand in okola concert over dine. So this time it is dine. I think twagenda okujja mu ndonga eno nga abamu tebali ready ekitegeera naye ate jokomo okujja kusomero jokomo okukula ekitegeera kati fetu kuze mu ndonga eno ne tutandika okumasteringa ebintu ebimu. That it is a must for everyone to talk about us. Circumstances as it happening, omuntu yenna okuva ku position gy'abadde mu ng'agiyita nti eno ya waggulu. Bingi, okitegeera. Oluzzi osobola okuba nga tokola. Ate bw'oba tokola ffe tulina kusigaza ng'olina okuvaako. It is a must for every administration erina okugenda mu maaso. Ekyokubiri, omuntu asobola okukera ku makya n'akoowa. Omuntu yenna bw'akoowa ng'agenda joining another industry, it is okay, you go out. The federation is not meant okukwata amagulu. Abantu abalala balina responsibilities impitirivu nyo. Ezimu batandika okulaba nga zitandise basuulya okugwa okitegeera. So ne bagamba nze kange ne concentrating eri eno nveeyo. Kwa hiyo mwana mliwa wa mvandi boyo.
Chipia. Anyway, ngeri abantu era jebo gera era ngabwe tugambye just today. Buli mboze ino kwera mprima obo prima na ya ino kubanga yogera ku just today because they share something. Abantu abasinga era baagala abantu bano baddingane. Gubasabira okuddingana naye nga oli already yafuka haji naye nga oyagala baddingane. Ate nga prima wa kabuli mutayagala nnyo ku sharing kuzinira ku mpiseemu. Tayagalira ddala kuzinira ku mpiseemu afadhali nga yeyo omanyi wali empiso nga ye kutunga. Teri yeyo. Ye. Chensing omanya. Gwe kenyini osobola okukindaga. Bana. Bakubye kadi kye. Sitegeera kyo. Chichi choisao. Kwa malfa. Prima tasobola kukiriza ryo jogo. Tasobola. Yeah. Just today asobola kukiriza nagandi prima beerao. Na hichi soka prima. Prima gwe tumanya omutufu tasobola kukiriza just today. Tuna soka kufunulira bonna bonna babeera bonna bonna ni asingo chifunamu. Echirala. Saa wenu. Bonna bakifunamu. Bonna bakifunamu chitufu. Na ye prima teetaga George. Prima moved on. Kuba zina akulaga ne George moved. Azina akulaga wabera ne Henry era kisobola okubanga kintu kikola bulungi nnyo. Nabira noyo omusajja gwe bashiyalinga esaati era kintu ne kisigala nga kitambula bulungi nnyo. So just today. Kati ayagala nnyo bintu bya mulunda. Ayagala kulinnya nnyo ate mbu ate omulemese kwegamba. Yabikoowa kati ali ku free range system. Ogimanyi eyo? Nera haji. Yakoowa paddock system. Chovola bomana solo kufuna yo mu muhindo mla na mfuna moli so life goes on ye yagale kuzale mwale si ku 28 prima jaina njaba kubo oluyi agambe ogambe meka tali na 28 lero no jiride ku kuiwa bawagizi bo she's 28 si show yo na oli kuba bo tuga but she said abantu abakwagala just said ya wali ye duandike byafuluma kuja konga bo just said ya sanika jo kuimba ani. Okay, can you end up? You have been Gambe just said that you are going to be in Gambe. You are going to be in Gambe. Okusoma kwedda tekulinga kwennaku zino. Byalinga mugenda ku luzi n'okima amazzi kirasi n'ekusubwa. Waliwo yalaba ID n'atugamba 37. Tumulamu katono, tukomawo, tobaawo.